Kkala gyetugenda okukyalizaamu abakyadde ewaka nga gyetukozesa. Kkala tusimbye emabegawo naddala nga tuli ku kisaawe kuwa obuwagizi bwonna obwetaagisa. Ffe n'abantu b'ekitundu tugenda kuwa ttiimu yaffe obuwagizi bwonna obwetaagisa okulaba nti tuzannya bulungi ate nga tuwangula emipiira. Twagala bulijjo bwe baga nti tetuva mu kibinja, ku mulundi guno tetusuubira kusigalawo, tusuubira okugendera ddala ku mitendera eginaddako. Era tutegeeza n'okulabula ttiimu zonna ezigenda otusisinkana nti ffe nga bannakabula bwe muba temutwekakasa amaanyi gaffe, waakiri mumanye amaanyi. Tulina okukola ebintu ebituufu mu kifo ekituufu mu kiseera ekituufu. Tukoleyo bintu biki bituufu. Ensonga eyokusatu, recruitment y'abasambi. Tulina okufuna abasambi ab'omuzinzi. Okugamba nga mu nsawo tewaliwo sente zakuwa omusambi nga Nanseera nga afune Kakembo olwokuba ayagala okusambira essaza, agambe nti nze kansayininga busayinizi obwereere. Era amasaza gali gemulaba nga Buddu n'awalala, mutera okuwulira baguze omusambi 5 miliyoni, 2 miliyoni. Bakwata sente bazikola ki ne baziteekayo mu budde. Ekitundu kyaffe akimanyi, alina okwagala ate nga musajja mugunjuzi.